Olunako olwaleero tugenda kubanga tuwogera ku Rema Namakula, one of the best vocalists in Uganda. Rema Namakula abadde nnyo mu media ennaku eziyiseeko emabega, ng'ebintu ebigenda maaso mu bulamu bwetekako ne mu famire ye nga bituwuuba anti ffe balugambo menti abaagala okumanya ebifa buli wamu. Tubadde nga tumwezinzeeko twagala kumanya alya mmere ki, ayambadde lugoye ki, azadde abaana benkana wa, yakajjamu embuto mmeka, asula wa, amuzaali atya, amuzaayenda kwani, biche bigena maso amuzano bye obatano bye, Rema bamugobye obate bamugobye, kiki ekigenda maso mu bulamu bwe. Ife abaliwo okunoonya ebyonoonese, abagala okumanya buli kimu tupaapaale eno neno tulinga nswera, tubadde tumulemeddeko wabula ngate wano wenyini ku YouTube channel yange amanya yenze Shila Adita choyino kukola beda nga subscribing bulungi nyo ekigambo wechiri notification bell wedi eria waguru egina kubanga ekuyambako buli video jetutekawo ebedenga ekutukako bulungi nyo. Wabula nga atete weda bila kukomentinga give me your best comment ngotademu erinya lyo na wajoli joli mkulabido obutambe buneno imbagala nyomwe aba viewinga video zange chengusaba bobanga otuse kunze Shila Adita beranga oviewinga video ne wolabako a second sisatu edachikemu nacho chija kubanga chitu yamba kubanga tomanya information oyinzo jita kunge sobolo kubanga egenda kukuyamba wabula ngate munsi yona yona jemuli ezenja ulo imbatumirako tugenda kubanga togera ku Rema Namakula onaku olwalero Rema Namakula Rwaba dadachi ajeyo omwana namulaga ense. Rema Namakula aina engerize, engeri jakolamu ebintu bye yengo omuntu atenga sigenda munenya. Ye muchala atayagala mwamwa. Rema Namakula tayagala bogera nnyo. Rema Namakula teyesembereza. Rema Namakula yeraga. Rema Namakula yemanyi. Tayagala muyolerero. Tayagala bantu bangi kubera nga mumwetuumako ebintu bye bisinga byonna bibeera private. Tosobola kumanya dirwa lumwa, tosobola kumanya dirwa asanyuse, tosobola kumanya mbeera ze, you cannot know her mood swings, zikyukakyuka. Tosobola kumumanya kyovula babantu abasinga balowooza ayina empisa embi. Jjukira omuntu wobanga teweewa nnyo bantu ngotera okubeera weka, abantu of course bakutwala okuba n'empisa embi, naye ni actual sense obeera n'ensonga zo gwe ng'omuntu, obeera n'ensonga zezigaana okubanga weesembereza abantu, obeera n'ensonga zo ezikugaana okubanga obeera buli wamu. Ate ngate si kirungi kubeera buli wamu ne wobanga oli serebu missingako awantu awamu. Leka abantu beebuuze ki ekigenda maaso mu bulamu bwe. Mu bulamu bw'okyovuola ba Juliana abeera on map kuva January paka December, mwaka ku mwaka Juliana kwali era bwa government kati atekawo ekivulu olaba millions and millions of people abazo kubanga bala watching at show ye atenga jukira show ye emeza ebera ya millioni 15. Can you imagine millioni 15 yoyono Juliana lwachi? She's ever private. Abantu baba bagala okwebuza ki ekiri mu bulamu bwa Juliana nenga they cannot see her anywhere. Baba bagala kumanya kati hafumba kinenga tasobola kuvayo kubabulira, naye nga ne actual sense omuntu oyo gyali alina ekintu ekipya kyali mu kuteekateeka oba kutegekera abantu nenga tagenda kuvayo kubanyonyola. So those are likes of Rema Namakula, webati webakola ebyabwe. Rema Namakula kuvanga ali lubuto yatulagangako lubuto lwokka ne lukula n'atuuka okuzaala n'abeera ng'atulaga mukono. Mukono gwa mwana leero n'atulaga akaala, oluddako n'atulaga ekigala ekisajja, oluddako n'atulaga ekigere, oluddako n'atulaga enviiri, oluddako n'atulagako mimwa gyokka. Byebyo n'abaleka in suspicion nga muliwo mugamba mwana afaanana atya, omwana afaanana amuza oba afaanana Rema, omwana afaanana amaalo oba omwana afaanana Kenzo, omwana afaanana ani. Ne mutandika okusikajyo ebifaananyi ki ebikolukuto yaluggye mu walukaga bannanga lubuto yaleka yalenze bannange Rema lwaki tatulaga mwana, mutulaga omwana omukazi n'agaana agenze okujjayo omwana kyeyika obanga omwana bwezeza omwaka gumu oba omumyaka ebiri. Munnange be babakyala be bayita ab'emmizi. Kati nno kino kyebawa ekyokuyiga abo abayimbi be mwegomba be mugoberera, tokoma bagoberera ku kabako ebintu ebitono bobayigako, baako ebintu ebitono ennyo byoyiga kwabo ba celebrities bo bw'otwala okuba nti ba idol bo. Munnange ekintu kukweka mwana kintu kirungi nnyo, ne bw'obanga ozadde omwana ng'oli mu famire ofumbiddwa kirungi nnyo n'otamuteekateeka bweru bantu kumulaba alaba omwana avamu n'afuna ekiiso, omwana
mwana vamune nafune ebizibu ngachali mwana muto. Keep that child away from a lot of people, from some environments. Omwana asoke akule bantu batandika kuwunya wewunya banange yoyo mwana wagundi, banange yoyo mwana wagundi, banange yoyo mwana wagundi, banange mwana ngokuze twakoma kuleba mama wenga lirubuto. Sort of things. Keep her or he away from media. Abantu baleme kumanya how your child looks like. Leka ofune olunaku olutufu ngansonga ntufu mu bantu abatufu omwana oyo olyoko omulagemba mumanye nti n'omwana wo. So ebintu nze Rema byakola banange mbyagala nnyo. If one day can be like her, kijja kubanga kinkolera amakulu. So omwana awezeza ndowooza omwaka omwana awezeza omwaka, happy birthday to her. Ebifaananyi bye nga bwe muze mubiraba ku social media, aba happy birthday wishes, mwebale nnyo aba wishing the Rema okubeera n'omwana omulungi kirungi nnyo. Wabula ng'ate Edikenzo ye akyali mu maziga sawa yonna buchanga tegekeche ategeka chivulu. Rema Namakula yaganye okuva even omuwa drop chitegeza chikwe kuja okubanga alangirira ekivulu ky'omuyimbi omulala. Edikenza akoze buli kimu nagenda ku TVs nagenda ku radios nga yagala just okuwulyamu ekigambo kimu bwe kiti ekiva mu Rema. Bannanga omukazi aganye okwogera bye byonna ebya Rema Namakula. So this video nkusaba obere nga okomentinga wansi, mbagala nnyo.